We wa kulika yonyo mukumulo chali ku BBS Terefayina maulire Gambuuze nange Sandra Nabagala kitundu kya kubiri tuchitanise no mulamu atwa kutadeyo da ku mikutu ja fe jimugatta bantu kulyo gwa Facebook no gwa X erange kibuzo cha fe kiri ntolowoza kiki ekiviriddeko omuwendo gw’abayizi abagudde ebigezo okweyongera mu ggwanga we gwa mulamu gwa fe tutadeyo ngenda kubanga nsomezi mukondowoza za mwentandise ninanteze prosi aise ku exagama zendowoza amasimu gononye nyo abana nekirala abana balaba nebwe basoma era bawunzika bye basomye sibe bakola ekiddako kubera kugenda mu mawanga gebweru so government yetereze ewe Bannayuganda emirimu buli kimu kijja kuterera namanya Credius aise ku X nsobera linnya lyeryo. Those who have failed exams mostly are students in government schools because education environment in those government schools are mess and unfavorable to students. Ono agamba nti abasinze okugwa ebigezo bali mu masomero aga government olw'embeera amasomero gano gye galimu ekitasobozesa abaana kubanga ate bakola bulungi. Kalembe Peter aise ku X agamba government yaffe tefuddeyo ku mbeera abaana baffe gye basomeramu n'abasomesa tebakyafaayo. Nze Tone ewakiso nze ndowooza nti ebisaanyizo mu masomero naddala amasomero ga gavumenti byetaaga biteekebweyo olwo omwana asobole okuvuganya n'amasomero g'obwannannyini. BBS tutumbudde mwebale ab'ewakiso okubeerako. Zigali ya mmese aise ku X agamba obunkenke obweyongedde mu byenfuna ne buleeta obukambwe mu maka ne busammukira abaana anti n'abasomesa nabo bazadde mwetoloolo gwa bizibu. Kale tugenze ku Facebook abaana essuubi lyabagwamu twasoma kufuna ba accounts naye already waliwo ba planned accountants. Kale kankomao. Tuinayo mlalo wa Facebook omu. Sharif Shafa aise ku Facebook wa gama zendowoza basomesa kubera nabugayavu. Kubana be basomesa butabateka komanyi kukwata ebyo bibaba babasomeseza mu masomero agamu. Omusomesa ayingira ekibiina nafuluma nga bwe yayingidde nga tafaayo kulaba nti oba omuyizi bategedde. Sharif bin Ayub kale mwebale kuteekayo ndowooza era gwatana teekayo yitayo ku mikutu gyaffe gyemugatta bantu oteekeyo tulaba ate gwe ky'olowooza ku mulamwa gwaffe ogwonako olwaleero gwekuusa ku ngeri abayizi gye bakozeemu ebigezo ng'abasinga tebasobodde kuyita bigezo byabwe byonna ebisomeddwa bya bannaffe abatugoberera n'abatulaba si byakitongole newankubadde abakozi ba Terefayina.